Kakati njagani tandikeno ugana ya yugene nchabatuwa sanga kungudo mwalaba mchibuga. Sina mchibuga ukati mbuta unibuda kukati bunoboli obuze bukula akulana nga buloba kumuenda. Nyabu juko mwebali? Na kwezi mwte vana beda babu naku. Kati yo mchibuga beku kwata na ikifo. Noma we chini nyamu. Mchibuga. Ye kwata katundu kina ya beda ujika. Ilo msanga wiki no mwezi no mwaka kwa aliawe ya wabira. Sipe chidi? Na yu na mga nti vaka na akafoge. No buli ya kari akara. Tera kubawa wano. Uyabaki ali mbozi wa njiri. Abali kukirala. Amafuta wenda kira. Mufunya wenganda. Ya kira na kuwengato na ya ambala. Agena mkafoke kari. Nunga, leo tukatubule keri tia anze mburi ya wanu. Mfunya aboruganda. Kaka, si kitufu. Katunatumu wa ajira. Tatu mabuatio. Katunda, tatu mamuchibuga bujuko uka. Ayawgende chiboga. Ayawgende nyo ya watu jiba tisoba genda. Tuwa genda keyo. Ni mutabadi wangu. Yeta banga nyumba za subi. HR uche subi. HR. Nyumba zaachi? Yes. Nani nani udozira ba? Ya kuata katambi, charo, nyumba za subi, ngo kuperi, kuperi, kamera, pake yonu na nyumba za subi, za subi. Kati abano jivata ya gende yo, ombuzi nja ino kachi? Kutumba yo. Sisi mchibuga wali. Kati abuzi nja abano ya bujuko, tebaa kubuli zenu, baa kurumba buloba, kumuenda, paka mpaka. Neda, tiba kutumia mpaka, bakutumia mundo ya tuki bangako. Amina. Amen. Kasoma lo kwezu la chori, enovayo mkanisa, omutima kwa ni gubeda wa? Omutima kwa musumba gubeda mkanisa. Boli musumba li mkanisa, nga bai mutumomwe okunga musumba. Omutima gubeda mchi? Mkanisa. Era noma lo yonona kumukwisayo wo, gulomaya musumba kwa ino gulumi. Gomukosa gomulugano yosobya kumukusaya omukanisa omusumbuzo omulanga muzibu nyojo ngate bujo muli bamukwana na yegume yegwe yegwe kubanga omutima waguli kubantu abo kato omutima gombulizi wenjiri kutera kubera wa buwa muntu atamide no ulanga chikusala nuga tufode wala omuntu omwe kwekonirawo yafira Neba mpastore niti ya mali banga, nyua ngomwe ingira itisariranga, ubulijonga habira kuruguga. Kakati omuntu oyo, bwafa, abulizi benjiri fenea tumutu useko. Watu ukeye omusayi kukubeda wa? Kumitweja fe. Elabu, gomulimu kwa kumubu ulira, siku mulokola. Kumubu ulira. Nakunga ya batami vipata. Busungu obungi oyo kinagire kiri nemba kunganya batano ngabona bajuba mwingi kuchaga baga mujimba buli nitukungane bagamba gura bofana walero no bwafana no bwafana muri batano nemwe natembuga kumara ku myaka 10 okuva kati era kati bonna bali mutaka amatama gasabega nenga banyomwe muri mugwa fuko babugurira Kristo Ya gane buchi? Bugane. Tetu kitegeza kwa jia kujia mkanisa. Kwa mbuli de. Mara mbuli da? Mleke. Omuwa ya mtu vateke de. Alumi nize chibi na chi? Nomusango. Waluwa abantu haba lukanga agenda kufamu kasera kukinini. Ngoli omute mama nya. Ya fila kumusaraba. Ya loko kaa agenda kufa. Ina nafu. Naga tata nze teke gutondeka unjukiranga onaga nze sibikirize byo gwe uyo mkubi yade alokola bala tasa kwero kwa musalaba onaga tolimba fetu abye bya fetu bimanyi dada kafe bazibunyi wamasebonze kagati omanyi mugwafe kubabulira ayinzo kutalo kalero nalokwanga gena kufa mwa kuchitanda ulo mbugenda Na mkama saa, sila ndoko, se, payo kena kuloko, omwe mifu na mwemi zao, maangu dala, na tuwa kuloko zika, tuwa na matuza, na wagena mungu. Uganda, ya tuwa bujuzi, nchitawe, ya tuwa kuloko.
na ye nga baji wakaba goba na migwa abana baba lokole na ye lagenda kufa na bayita na bagambo lwaliro ya munja kusoboko zindukuke ninga bagobanga na chi ngate bali nyauta tawali kato mulimu gwa fetu babulizi bachi so si tubatumye mu kibuga bakutumye ku muntu atukye hanga ko mufunya abaluganda enazo zimwe kiziba abantu ajyo kanike kanisa kucyarunga kuno natabule bakucyaro nabule balukoli banu abade mu kanisa ngo sabira wa bali kunyeshye jangu eno Yesu akwagala jangu tuwerize mukama amujya mu kanisa mpwa muki kizimu cyatuyina kati abalokole ajya kucyaro kutandika umuriro pocho okuru tunaba kurukoka na pereza abaki ugo sabira wa sabira wali kama akupa jangu tuweleze mukama siri batutumie ebyo bakutumie ku muntu atatu kyanga ko era gwo mutima gwo bubere bwe bugola banga ina ikizibu gwe abatami ba malaya babbi abenzi na bakaba gwe na guduka najukira nga manya fatu game twali badde waffe gwali badde wa omanya omuntu alokuka aba mubi nnyo buli yalokuka yali muki mubi nnyo kituufu si kituufu kituufu aba mazima kikumi ku kikumi kandalo kola muantu obyo bali abo batina magezi wala abayonga wa magezi ama tamusula mu kisere omuntu amala okulokoka lwamanya oh nali mubi nnyo kati endoozi yadinaga sister jangu Yesu akwagala gwayo n'ogwosaasira nga etayinza kulokoka nnenga gwomulumirwa oga singa ategedde n'omwesibako n'omwesibako nenga sitajja okulokoka wuolwo naye mubuulire ki mukama waffe erazibwe nnyo so ng'omubuuzi w'enjiri ebigambo bikulu nnyo okubimanya ani abuulira gwe si pasita pasa si yakola ki si yabuulira maso gange ngagalaga pasa si abuulira gw'obuulira lwaki gw'obuulira gwe mbuuzi waki bwoba tunakitegeera nga wazze wano nsaba katulovewo nga weezudde toli mbuuzi waki bino bitugenda okwogera ojja kuzuula oba oli oba toli bitugenda okwogerako ojja kwezwa nti oli oba tokola ki tugambye ani abuulira gwe omulimu gw'okubuula enjiri tuba bakozi omala okuzuula nti ndi muki mukozi tokolera pasita okolera katonda kaakati osogera kubuula enjiri enkuba nekukuba oba ne bakkubirayo mukubuulira ki kaakati okuba wazuula nti oli mukozi ojja oli musanyufu nnyo kubanga bakubyemu naki kituufu si kituufu batono abakitegeera kugambe nti gwomala okwezwa nti nze ndi mubuuzi wa njiri ndi mukozi atakolera pasita akolera ani kakati byosanga byonna mu njiri webaza webazaani singa ogeza okubuulira enjiri n'osangayo omuntu omugaso naga nsanyusa okulaba munnaye mbadde mbonaabona naye webali kumbuulira njiri emitwalo etaano gino ngikuwadde ogitwala ani agitwala aba mugera amazima ogitwala togitwala ekibwo zitwala oli kuki oli ku mulimu iro tokubukyanga bateme nyama ngojowujja naye ate nkya wali okusangayo oluyi nalwojja nalwo era nga webaza mukama kuba kyawandikibwa naloje eruli katusabaka mukama ntaatira baleme kunkuba era n'obuuya nga tebakoze eki olumu nali mbuulira enjiri tajyali muzeyi mukale nankuba olumu zekisaaliita yankuba olumu ye tobiddangamu tobiddangamu kubiŋŋamba tobiddangamu mukama waffe ebazibu ng'amanyi ndi mulokole ndi pasita ebbanga nga andabye ebbanga ne kyaki ng'agimanyi yankuba olunaku tobiddamu biŋŋambaazi kamwafeerazibu nalwo olusuubire ye luli kubanga oli ku muki
Ani abulira gwe oli ku mulimu tokolera pasta tokolera baluganda togenda nga mulugunya nehenda nzeka era baluganda bawona ibo tebamanyi era bananga nzendabi musumba natagenda tolina kwogera genda na ye ogenda bwokuba ngenda ku muki ate omulimu ogulika empeera naye empeera eri munda yekwese munda tosobola kugirabirawo mukama waffe erazibwe nnyo abalala bangi bajja mu kubuulira enjiri kuba akole abe n'ekibiina abamugoberera abaweereze ku butambi ababuulire abanze limbuzi banyina n'ekibiina bamuwe ssente eyo si enjiri gye twogerako guno mulimu nnyini gwo bw'agenda okusasula tasasula leero asasula nkya naye bw'asasula akuterekera enaakuwa nenaakolaki mufunye era ebisinga obungi ebyabuuzi bw'enjiri tebiri mu nsi biri eri kuba yatusuubiza nti abuuzi b'enjiri bagenda kuwahangaki wa mu ggulu naye bapaasa bagenda kubeera batya babagamba bagenda kufaana batya paasa abantu bangi baagala bwa paasa taka batunayigamawa leero banna mukama waffe ebazibe omubuulizi w'enjiri mulimu mulimu gw'oliko gukole n'okwagala gukole n'obumalirivu gukole ng'omanyi lwaki ogukola ekyo kimu ekyokubiri omulimu ogwo ogw'okubuulira enjiri gwetaaga okusaba si kusaba kwa mu kkanisa okusaba kw'omubuulizi w'enjiri yekka amiina weetaaga okusaba nga bw'ogenda okusaba osaba essaalayo ng'omubuulizi waaki kubanga omulimu guno gwe twogerako tegugukola namaanyi gaffe si magezi go era oyinza okutuuka kugezera amagezi go ne gatakola kati ba weetaaga okusaba n'omugamba mukama mpa amaanyi mpa amagezi besanga sibamanyi omubuulizi w'enjiri abanga omuntu yagenza okuvuba ngayateeza obutimba byanaasangamu tabikola ki agenda asuubira byannyanja agenda okutegula lwati nga mulimu ttimba kiwe kiri agenda okutegula bwati nga mulimu emisota tekimugoba kuvuba n'enkyaddayo kati omubuulizi w'enjiri nga afuluma tamanyira agenda sinkana ojasanga omusiraamu ate nkya osanga omuntu ayagala okulokoka yagambe lekera awo nze njakulokoka bulokosi kama yebazibwe tebawetaaga okukola kutya okusaba mukama mpa amagezi mukama nduŋŋamya ntegekera bani benaasisinkana twagenda okubuula enjiri ewaffe ku kyaki netutwalangira ebbanga ennaku z'okubuula enjiri nga tugenda kikungo nga tugenda abantu babiri babiri basatu babiri basatu kanize we nakyama baali banywi banjaga nasanga omunywi w'enjaga omu nga munyumba mulimu basatu abana nga bali mu bitooko namaze n'okuŋala banywi banjaga kkumi nasanga omugu omu gunakyama abanga beeno wangi nga munyumba mulimu abala babiri ye yali bweri nagamba wangi netuuka iye ababuulizi b'enjiri kuze enatuula nawawaye jyangu owulye bino ne bavaayo babiri mu nyumba nibawera bameka tuba tukyayogera ne bali ababiri ade mubitooke nabo ne batuuka abo naweramu bataano waliyo abala bajja kunywa mu ssaawa zaabwe nabo nebatuuka basatu saagenda walala nababuulira enjiri abanywi b'enjaga ebya bayibuli tuvaako nemuba ku njaga yennyini ono afuuwa nembaga temuna mutawala mufuuwe kamakwebazibenyo ekyokufuulira paasita tya tebaze kwogera ku mwoyo nembabuulira nembuuza olowooza bw'oba onywamu kikyowulya muli okkuta twayoga essaawa ezo kati bwogenda okuwulire tomayibwa onoosanga
Tebaja go kusaba. Mukyawuli abo Rwanda. Mukulira. Amina. Kale weta go kusaba mukubule enjili anabulira gwe. Kubanga oli kumulimu. Kazo ko oli kumulimu. Weta go kusaba. Amina. Abantu bangi betogera kusaba. Kwaki kwatanga kikwate. Nane kasa zwa bisaba so kiri. Leo kubele kutoje mwike. Kikiaulila. Mungu ya balie. Okusaba. Kwa kuatanga chukwake. Na yewe tuwa toge la kusaba. Okusaba kwa mitembela. Oruwale londi mkusaba. Nsabira chi. Nsabira ambaga yange. Nsabira bana bange. Nsabo wa business yange. Nsabo wa basumba. Kati nsaba wakumula chi. Mufunya Uganda. Yesaje njogera keyo. Nenda kuwila njiri. Mukwama mpechisa. Kubanga jengenda. Sumebe na kwaji. Njogera kusanga yu. Kama yu razibwe. Owe kuba. Sima yu na sanga yu. Leta agesara. Yenja ulo. Era timu za uri zenji tuwagamba. Mukwale yobude mukusiba. Ne mukusaba. Mwoto mugene mumuleshi. Kubanga jekugenda. Waukana ni mukanisa. Benzeono mwina mwini balokole. Era ine chibuze chimuruma. Hayo buta chimuza. Na ya bali mewele. Uchamu mmeda gati kubuza. Ono mwanu kuotwa. Amagezi go. Kekasa wapaluka li mwuzo vya avu. Koso lola. Weta agomu wa mkama. Nga avikura. Amina. Kepa weta agesara. Amina. Echira. Ombuzi wengiri. Arabi katia. Endabi kayo. Mugenzo kubuli yashi. Enjiri. Kubanga na yo. Nkuru nyo. Betubulira. Baga lenda vikayo nga baji. Eba kolera. Ayagoda kasati. Ali smart. Hei. Sirandi yedibla mutewe. Asaze mviri. Yakubye nga tedagala. Buluwa mutuna anacha kwe kwasa. Kama yeba ziwe. Kusanda abantu banyi babulira enjiri. Mwete alajiuliriza. Mulokole munne. Nali mu taxi omusajja najja ku taxi ng'alina Bayibuli. Yagamba bw'ati. Yesu akwagala. Yesu akwagala. Yesu akwagala. Yesu muwe obulamu bwo. Eneefuula atali mulokole ne mugamba. Amina. Yesu ayagala nkole ki? Ha Yesu akwagala. Banange Yesu akola ki? Abali mutekisi muno Yesu abaagala oyo si nyiri bwe yamala n'ama naye mupeeka sente mupeeka kuki eno yali password waayitirawo afune akasente kamapeirazigiri tetubuulira njiri batuwe tubuulira enjiri Katonda kitaffe asiime alyoke asasule asasula asasula mubuliwo Ngaluki alimu usu wami. Amina. Kati gombu izi wengi otero kumanya. Osaba. Oliku murimu. Ate. Nenda kipa yunga lalika buchi. Amina. Tumuliradi. Gosa zewo. Ono kanje mbu ya wika ungezi. Kuro kutano. Nzenkela kuro kuna nengi na mungiri. Naema nyaboge ndamu. Okubuli yashi. Kwa wano kera kusomelo. Nobuli yao kweli. Wano kere yomu gwarima. Ono mbuli da. Boba sara kukera. Ono kera mkatare. Manyobute boko yashi. Boguli yamu. Nyewa jogenda. Ngenda wani. Kuro kubili. Nya kubuli yake wa sarongo. Nyewa zeridayo. Kuro kutano. Nya kubuli yomu chana kama teri kuchibira. Amina.
kabisaba mugamba ngende wana kamate kama leta n'abantu wana kamate ugira ngo sanze abantu basatu amina ganga wasabye haleluya omulimo lwaki tubuulira lwaki tubuulira enjiri kubanga tteeka kiragiro ekiragiro tekiba tekinyuma kiba ki etteeka lirikola ki terinyuma etteeka libeera mabega w'obuyinza bw'okola kyebaalagira bw'okikola bw'oba omukisa bw'otokikola tewe bwaki okuwulira enjiri kw'abalokole bonna ng'etteeka ng'ekiragiro betiika abuulizi b'enjiri mujja be mu abatamanyi bangi abasigadde mu kkanisa naye ng'ekiragiro kigamba ffenna kati ffe twanukula mwabazze wano mwanukula okuyitibwa ekiragiro ekyo tulanze kaneeweeyo ng'ende amiina olw'okuba omaliridde n'ogenda mu kusaba n'ogenda mu kusiiba n'oga mukama nkozesa nze ndi mubuulizi wa njiri maliridde ngende ku luguudo ng'akuwa amaanyi ogenda owangoze n'omuntu kamwaffe ebazibe oluganda omu yaŋŋamba musumba tubuulire tulabayo omuntu n'omu ajja obaffe bakyamu omulimu gwo sikuleeta omulimu okubuulira bw'omala okubuulira n'ojja ku mabibi n'osaba tuna mukama kola omulimu olusaalu kwozeze luli mu bayibuli lugamba pawulo yasiga akolo n'afukirira waliwo n'akuza omanyi kyo bagwe wasiga busizi nga lwaki afukirira era enjiri gye wawulirako okusooka gye walokokerako baakubuulira dde enjiri n'ogenda abamu wabavuma abatu babalabawo kalaba obuguru toddanga newa ne wange naye nga kyakoze kiramu amiina wali omuwanguzi ennaku ze yagamba yali mu nsiko n'awulira omubuulizi enjiri ng'abuulira nga yeekwesa n'awuza ebigambo byayogera n'agamba ebigambo bye birungi oyo ayinza okundokola yamuwuliza ali muki kati beddayo emagombe n'apanga olukw ajja amusuule n'amulumba butere bamukole ki amusuule tinamupangira abavubuka bajje bamugyeko omuzindaalo bagwase omuwala ono ajja kunyiiga bw'ananyiiga emizimu gimuyingiremu avuka ne bajja ne bamusoomooza namusoomooza muze bagwasayasa ne bagwasayasa teyabafaako ye yabavaako n'abuuliza obumwa yesu abaagala mujje mulokoke yesu wakisa asaasira bali nga basize omuzindaalo era bwe yamala n'abasabira n'abawa omukisa n'agenda ewaka omusajja n'agamba oyo omuwala yatuwangula kuba twasize si kibinja twakumuyingiramu omubuulizo ye teketola nga wajjidde mu mwoyo ng'omanyi kyoliko amiina abatwagera okuwuula enjiri omusajja n'ajjayo effumu n'atugoba effumu ne tudduka tetwalwana naye abatwala tugenza okubuulira abala nga bali wano omubuulizi w'enjiri namuyiira omwenge tebagunywanga tebagunywanga ojja kugunywa n'agumuyiira olugana naye awunywa ki tugamba njiridde omwenge kituufu amiina sitaani aba anoonya wayinza okukusuuzisa ekyo kyokola toddamu bavuma nze mbatya bajja kunvuma bajja kunkubirayo aba anoonya okukusuuza ekyo naye nga gweoli kumuki kati omanyi nti ndi ku mulimu byonna byosaa ku mulimu oguma kubanga omulimu ogutakukoseza togufunamu so ekiri
Uyo mwami yanku uri ya fadda. Era ya malo mwezi gumu. Nga ajamu katawu nyako mwayanku idori. Teyadda mwema nini yako vee nangali wansi. Nga ya saku jamu katawu. Eni yake. Era mpaka rekulaji. Aso kufune chifana bwe chito. Nga yama nyako ya mudu waburi yyo. Nenga gwari kumochi. Samu kandi kufune chizibu. Samu kori mina kubana manze ndi kumochi. Kakikumbali mozo kusanga ye bizibu chentegeza wana. Oenzo kero kuburi enjini noko mawa mwamiona kuba. Uri mwurizi wa enjini, uri mwurokoro, mwami si mwurokoro. Muzunga, muzunga, kwata, kwata, danga. Umuri mwe kukubiza, tono ba. We sangu ya maziga, weba zemu kama. Kama weba, we. Niku umuri mwo, weba zemu kama. Kama afu yeba zigonyo. E sitana ya kusu uzo mwurimu. Amina. Wafate lukumule njitu agenda ya crusade. Yali ibanda. Kutugia nebi yuma. Bukwa biteka wetu chi. Tumazo biteka o. Nkuba neji angeni. Nebi. Neto nya. Kutubika matundu bali. Kutubela. Nkuba ngecha. Ngabwedamu. Bwesha bekulashi. Kakati. Nkuba cha kaunga ezi kubude bugende deji ya bambibabe lao kwa buli ampola ampola bambibati netu nyuka. Bekwa tukajitua tusula. Owo ugana tukama ya uwe mwabade. Tewali bari la buli deo njile nkuba ni tabatata aganya. Elechi ale mesaburi mbile njili vena au. Nkuba yao. Teko lachi? Techa. Kwanze nkuba. Yee. Nkuba kwetu kwekula. Nina kwa tukeza ya gamba, tuingile mkusabe kireju. Kwa sabi lakumpi sawa sato ya kiro. Etu wa gamba la aboru ganda abo, tenisha tijia kuda yo. Ndiya ya naku nya. Tijia kuda yon kubatijia kuto nya. Ngele abo manya abo, antwa ba manye chiriki abwe. Basi nika oji. Nisha tuza ye biuma. Kwa tumazo kwa ya ringa wetu. Akarene kajia, chileme kijia. Niki jabulu ya chibi kaweki. Nituga amba chile kweto ya kutonya. Leoto ya kwa rashi. Kutonya. Chile mela o. Iba mwabu kutu. Tuga amba toja kutonya. E chile ne chile kwa atabu echi nchifunda. Niki damu na chita ambula. Niki da yo kukusazi ya chabude. Nitubu ulire njibi. Kama afu ya zibu. Onakulu akubili. Onakulu okusatu. Ikirene chikomao, nkola yemu, nile chava muka andu wade. Na ye, kuna kuroksa, nevajia akavubuka. Akabeli eche, jivari chivanga. Nga kamiaka kumine, nekajia kurukunga. Yes. Kwa tumu kusaba, tuwa mkusumuwa njile tambula. Akavuka nekabela chizivu. Baka kuata, kakavuka yuwa, baka kuata, kaiwaba. Nivaka pale mabegawe chitutu. Abasaja baku bendu waga msuma mjevu kuyambe. Oli simu mtu. Kari simu mtu. Mba gamba chichi. Tuwe ogeno kulabu wa mtu kwa kute. Miaka kumine. Ninga kayu waweka. Abasaja mkanga nebagu wani. Kayu wani waku watama mkanga. Nemba gamba nchi. Yari wanti uwe. Mba gamba mumote. Mjie kwa mwene mkuma. Mba mutana atu ula. Nemba gotori mtu. Kukula gila mwini nyari ya Yesu ya kutumie. Akute. Akafu tuke chiba. Nekaduka. Okuva kuna kwa chibuga nechitebua. Nakuro kutana abantu. Abantu basumuru. Nabali mawega oru gudonge. Ngabagwe. Chibuga nechitebua kuna kuru. Nadano langa. Abantu wabule nje. Nkuba techa kola chi. Techa kola. Omulimu kule nji tuli ku mulimu. Oyinza kusanga ye byangu, oyinza kusanga ye biki? Akibawe tago okusaba. Amina. Singe kanisa ngo mtu atya. Kati mwa bandi muzangi ne gune gune, pegati wamu kusabe ngo mulimu. Amina. Abuzi nji tabula kuchalu kimu. Kizo kugama nti mwazo mako gujja, abuzi nji ba mudu babo natuga bayiweka sanda babude yoshi. Injili.
Nenga jetu genze kasanda. Walime jetu genze kuwana na jo. Amina. Kakati ya miyo yu, nejiba jite genze ngale sama je. Betuge na mungi biti na ukulavika, eviso uka. Mbuto ziru mabantu na imitwe. Mwami mitabieko? Mission, singo mungi. Bantu wadu wala. Emi suje. Emi tuwe. Abulago nibufa. Obwani lebo abunafu. Ila wadu wabutuwa mission. Kwa mtuwe gunuma. Tewa peke. Mikono. Gunuma. Mikono. Kwa mbuga anye mikono. Kama feva zimonyo. Kulanga tuwa tuageze kuruchi. Kadneno kwa chifana na. Gurumbo gena mchalo. Abeno ndimbuzi wangi na ine saboli. Tuwe shidi? Atene je mizumu. Noko ugera joo ugera. Nizo nubanga jamuga ya tuwaduwa babuzi wengi ya bana joo wangu. Nijiso wala mugamba? Nijiso wala. Vanga sitani be mwatula. Chimuga endo kola. Abachi funyi. Chote naba kuafe shi munda tachi manyi. Neche ugera chikola shi? Kubanga ina kamera. Neba aje ya wamu wama uri di. Eseli mikono ya sitani? Yeah. Aba nkuba ya mikono ya sitani atuwete ya katonda. Ejigama ndi musawu wakabaka ya ukolebutia? Yeah. Tuba ya mwakabaka wa sitani atubateka mwakabaka wa katonda. Katibuche tuwa atu ya wetu. Omweba chinyo nyeza chigobelila nyo. Kusedi edie kasanda ngabili mukaga tugeenda na saga. Ho motaize. Bajie kasanda. Bajia. Bagenda kujia nani? Nebano onyago bana agena na ye guni ye guni ye tumuruazi. Oye natile kusabe sari ya wera. Buwa saba. Echiote ye baka. Oye oye. Ha musumba. Omana muruade. Asija gena ngo ya avudeko. Musumba ze transport ya ganye. Atu mami bena mugambi ya kozechi. Avadeku nga musikala bana. Mufunya buruganda. Tetuza njira kumission. Echikuwe sawa tumaye tuina omulimu. Ugo mulimu kwa limbulizu wachi? Weka kase. Uganza sina mulimu lazi limbulizu wanji. Asha mumanyi? Asha. Asha wachachienu. Wawata menti asha wayo. Abedanga ye murugunye. Nkube etuwe njitu yakunye mune bisotu. Ya ino biyeramu. Ene fufesitu. Agwala senyiga. Kipa mwana chikumi mukanisi. Sile chidi? Ba asha tuba sasua. Nena ayiranga bwa sande bwa kusatu bwa kumeka kati nosi omusumba na sate baize ha banange te yalize mulero nalinga musase oba mbuze aba wantu mani na kwera mu kanisa asha tanyiga kubayi ya manya nze muli muguno gwegwa mufunya abo Uganda muno gwe muli mugwa nombuze je bayino kubera amina. Katoka mulimu, fayo nyowe bibyokola, bani boleta mu kanisa. Kanda bakuwa mukisa, omuntu wabudde nji na amalaja mu kanisa. Nakola ki? Naleta kanisa. Webalize olumula banga yingira, meme yesanyo mwabo kama webale, kubanga chikutte yo. Amina. Kakati abalala ajja nomu. Yeah. Siki ekyo yeta okumusemberera yogera kona yesanyisi kuba gugu amanyi siwe chidi fatumanyi fena ate fena atutya guwa mulese kisa sokula ba webali kujia uwaguza abana bali batya omwami ba sanyise akate ulie mirembe tofayo bakiba kisoboka neri gyotula mbutibwa vayo tule wano mufunya abooluganda. Service wewa, nga mbwa buulira, muzize mwa amanyi, obitegedde, bagamba matayo, matayo tamanyi na juli. Enaku ezo walo sisa, yato mwami we, mwami mposta, ne mbulio mvuke ngini. Nye musumba nange mposta, yo, tusoma, ne Bible ye mchala jarina, yari yange, nengimuwa. Ila baji mpange ikirabo, kuza amina. Katusoma mtemusewo, temusewo nga mangi abira. Oh, temusewo nga mangi abira watu. Tabi manyi chomu nenya katikwe ya mule ese mukanisa muruka
yangu wabikule yye muruka ni uo mbikule mangu muruka. Kwa utajia kubitegira, ni kwa gala kuwa mlazi. Encha ja kuda. Kwa kaya time kubile muna nge sabise kisize, tianga agenzi. Wasile mungi. E muna sabise ya, ya tu inayone kusanda, ono ya. Kakasa ne kusanda kwa zaati ya. Kubanga, atamanyi. Amina. Aizo kujanga yamba debubi ya kasikati kakomenu wakasesa. Baka sika. Abuga ni mamugira kawa tudao. Uyase. Oyo. Laba wayamba. Esu wazita mukanisa. Bazireta. Mufunya aburu gada. Bana abugira siba buri zibanjiri. Nego kumule za mukanisa sinene. Kuchachi afu kusande fino mwala. Namata doku sande. Meni. Meni. Oyo mwala jamu service afu kusande. Nga skati jamba dekuma wanji. Wanunga wa mkutu era ya vamu chivina na jio kufuwa wa yimbi kuchituti mamu la babayi wa fuku katasabi siwe guangabanga musubo isimu mtu wala ine jamuresi abata ya wabuzi wangi wabi yogira Uyo aje ndi. Sitani ya muwembe. Taba saja anabalika. Taja kubakira ko. Chitufu bisoboka. Na yibambi. Achari mchi. Ati ya mulese. Botu wana ye. Ujamu yamba. Sabi sizigwe. Na nebine vya tabi ulide. Ujamu yamba ko. Akule. Kama feba zibu. Anzi waka skati ya inayoka. Bwagi nguwa mkatari aguro buboka. Kwebu mkorela. Ata ya kato kujoku saba. Tumuka mugoba amurero. Bwana amalukula akuramu. Waki uraja musiga musikati mpambu. Ata ya kato yugani ti wae. Bwono jamu service. Kanuno teka kula. Kujia kwa mba nangiru. Hii najiso vola. Tijito fayu. Kufu niole yesu. Yes. Mufanya abo Luganda. Nebe mika bako reyazi olusoka. Tali da. Ani amu gobi. Kati ate. Goyabu lide omu aze. Omaze bisera. Osiva. Osaba. Aze. Ate gomu tewe chichi. Asoro kujanga ya kusinkana pasita. Avei mkina abe pasita. Ainebi muruma. Abe oku anomu sumba. Biamu tawanya da. Ane nomu ya ambako gwe. Ne musumbanga mukambo nyu namulaba. Ah tofaye tujja kola program. Musumbo lyo mwala bade akogira ko nawe no budde. Ha muninde koneta. Ah nja kwala ku lokubi. Eh? Gwo mukola program. Ari ku mulimu munta yigeda bo Luganda. Ani ari ku mulimu gwe ofunya omukisa omukaze mu kanisa ato mulaga jalide azeyo talida. Ato genze kumulala. Ngani wansubiza ngate wajia. Ne ajia temuamu kula. Atona jie. Kama hewa ziwe. Kale omulimu ogugwe tago kusaba. Nukufayo. Endabi kayo nkulu nyo. Wachi tubulira abantu bajeri kusto. Ekanisa teso akula ngatole babulizi bachi. Banjiri. Atele kanisa teso akula. Nga babulizi bengi tebama ichi bakula. Mufunya abu Luganda. Luganda beno ya game. Tozi mbabu wakula chi. Bwomenya. Babu uza, abagwa kuwasi sagundi, ngabanji. Abaji ambroko zikuwasi sagundi, babiji. Ngatewoi nuhumu. Sheki basura, toma nchi akola. Amina. Nila boi biya wandikibua. Okubule njiri, chanisemba na chiku kubune bibari nyogira. Okubule njiri, kiri za gubero mugugu. Kubula mugu. Umechuli langa chizi towa munda mugwe. Omulimu ogufule mchi, omugugu. Ngabula batamide uli anga chikusara. Bula malaya chikula chitia. Chikusara. Bula bomubi chikuruma. Afi bata yaba vuka babidi baba boda. Katiba bata. Mukuta uluveluwa unji mchi manyeju. Hei. Bagi lukuda. Tuba maze. Hakati munda muzi na uli yechinuma mutima guangu. Ngasina bala bako balibe basi. Katiba njali kwebio. Oli na alete simu nga nikifana nya abikoze eki abikutte na baba nu avuka avuka babiri bafira ku pishe milioni 2
chanuma nyo chanuma nyo epiche milioni bilinesa babuka babiri ninga abantu basanyufu nyo kwa bakoze batya katombuze nyi kimuruma kubanga ogwo musayo guyisi mwana gwali bade kugeze muguru naye afulira tegede mazima amina mulembe guno waliwo ebize mu kanisa ebitali bye waffe nga sitani alabye ky'omulimu gukola ku sipiidi abantu ade balokoka bannange bayogera ennaku ezo nti abalokole bali miliyoni 16 mu abali mu Uganda nefe twalaka mu Uganda nga tuweza na bantu emitwalo 5 mu Uganda abalokole nga tebaweramu neka miliyoni 16 n'okwambuka kamwafe bazibu era tulinda okubala kutugendamu kuno kwa gw'okutaano guno nga muwenda simana mmeka muwenda ne kumi twagala kumanya abalokole batuusiibwa naye omuwendo omungi si ye ansa ansa eriemu nti ategedde kyokkola gw'ategedde kyokkola kamwafe bazibu nga tuvudde kubuulira abantu bajje waliwo paati 2 okuzimba yazze mu kanisa omukusaayo gw'obudde nji n'alokoka n'ajja mu kanisa obuvunaanyizibwa 10 ku 10 okumuzimba okukula kubanga bw'atakula tolina mpeera tominako ki mpeera nabigamba musumba Benoni nga bakyabuulira enjiri kukubo ne mugamba si makulu kubuulira kuva mityana mpaka Busega nemugiramu envunulaba mpaka Masaka mpaka mityana makulu nnyo okuba nti tubuulidde tulina omwoyo gwe tukoze tya gwe tuleese ate tubuleze gukuze amina era bukyatubuula enjiri tulina abakusa 5 bifajja ku nguudo amina abaalokoka kati omulimu ogukolebwa omubuuzi waki kwanze paasa mbeera ku kituuti toola mukama abawonya mukabasumulula abaliko emizimu gibavaako talabangana muntu avuddeko muzimu yazze mu saaviisi agenda owange oli gimutambula abuusa oyo abadde kibe kiri kati mulimu gwe okumuyambako abaddeko n'emizimu ba kyogamba gibeera bwe bityo tofaayo ekisaye ki yatuuka ne bagimugobeko kabafe bazibu nyo olwo omuwala abeera neiba wa chaaki yaffe kakati nga bwe tusaba tayakujja ku saaviisi nye olumuwali kinyegenyege n'ayingira kati amaanyi bwe gakka ne gamubaka mizimu nitandika okaaba wawe yali azze ne munne kati munne najja namukwata ng'ate gw'akwata nekyamutegeera abuuka ne bamuleese maaso okumusabira olwamugobako emyoyo bwe yafuluma mu kanisa olunaamunyumiza ebyamubaddeko agamba sigenda kudda mbalokole kamwafe bazibu kati ogwo mulimu gwababuuzi baki omuntu yazze mu kanisa mulabiye muyambe mulere akule kubanga bw'atuuka mu ggulu ofuna empeera ng'atuuse ewa bayibuli nti abaakyusa balyaka ng'eki kakati oluusi mulagajjalira ebintu bino ne mulaba paasa alina abantu 50 ye w'amaanyi naye si w'amaanyi w'amaanyi yaani yabaleese mutegeera buluganda oluganda eleeta abakusa 20 mu kkanisa n'atabalagajjalira n'abalera n'abasumba n'abazaamu amaanyi n'abasabira n'amuyambako okumanya ebyawandiikibwa bw'aba omulwadde n'amusabira n'amuzaamu amaanyi unaakula oyiwa amaanyi kinabulaga nti ebitongole bibimeka 5 ekyomubuuzi w'enjiri mwekiri era eggulo yetunula bakulaakulanye ekkanisa mubuuzi w'enjiri tebamubuuka si bwe kiri kati nakuza abantu baganyo bannabbi nabbi buweereza birabo 5 eby'ekkanisa ofiisi agiina naye ate nomubuuzi w'enjiri naye ofiisi katontisana nabbi gw'olaba nze ndeeta walirabye ki kye zaaleeta nze ndabye nga munda mugwe wenamuleeta kati gw'alaba weebale nange naleeta n'okola ki sibe kiri abooluganda katwenkanankana tusumbira watya kati ekizibu ekiri mu kkanisa omubuulizi w'enjiri bw'alaba nga bajja nnyo kati nsobola agiteeka wali
kare mwena mujye wano tokoze tuwe shiyabu Uganda okuyitibwa ako si kutwala wali kuyitibwa kutwala mbwa kaba amina kubanga omulimu gw'omusumba kulera nate yo na Uganda nga twogera ku bibi tugamba ngo Uganda obaki babuze namo wano Uganda nga yayenzi omuwala n'omulenzi omuwala nga baamukutte bombi twavuna nakyo ekimu kakati nemugamba nti ani amanyi ebyo ono baamukwata ono yayenzi katonda ate omulala omusumba yabantu ono baamukwata buki ayina olubuto naye baamukwata bukwasi ono ayina olubuto naye yayenda ate ono ayina olubuto naye baamukabawaza bamirundi emeka we muli abooluganda gwe baakabawaza yali ali ku ssomero mwana ali waka oli n'amukabawaza ayina omusajja we bamukyala we n'amuyingizaamu ebigambo n'amufunyisa olubuto we baamukabawaza gwe baayendako baamusanga ali mu kkanisa nga kwata yeesatu lyako naawe jangu mu katale n'amugulira obugatto era omukwano ne guwera n'asulayo n'afula olubuto gwe baakwata yali ageze kyabanku n'asangayo omusanga ni yakubuulire munnange nakugamba dda namugamba nze ndi mulokole n'abakabasi n'akola ki bonna balina olubuto basatu kati embuto ezessatu eziri mu kyaki ani azimanya bwe zajja pasita katonda yabirawa byonna naye ono ayinawo omuntu wamukolera walubuto wabyo musumba bankwata ani yakwata omusajja namusanga muki omumanyi abalaalo bagundi oli wamwetereza bulungi ye lwaki twayogera natya bwe tumuyita omulumiriza nemulumiriza kale ate gwe musumba nze munange oyo ajja kumpasa oyo mwenzi awedde miki ate gwe omusajja yanesibako kati ogenda okubasalira emiki abasatu ekanisa bwe tebamanyi kigenda muki era baagala abo bonna babafulumyewa namusumba gwe bisiraani gobagoba mufunye abooluganda kati omulimu gw'omubuulizi w'enjiri kuleeta omubuulizi w'enjiri singa abadde akola bungi omulimu gwe gwe baafunyisa olubuto nga mukwano gwono yamuleeta yaajyewo omusumba nga musumba omanyi kituruseeko ate nakamati gwe n'akaleeta essajja teryamukwata ayina olubuto yakugamba ddi yakaŋŋamba nakamate muyite nakamate jangu kiki ekyabaawo ono yamuteereddewo entabiro ayogere ebyakola bitya era nakamate tusomuyamba natumuwa obuwolere okumuwolereza ekiraalo ne tukiyita ne mukama waakyo ne tumuyita tumugamba ssebo ono omusajja akwata omwana ono twagala sente zigira mu ddwaliro mulaalo tugenda kusiba ate banene temusiba wamukwata banenenamukwata baasi tetufunye ntandikwa ogwo mulimu gw'abasumba abooluganda omusumba bano obulumi lw'ekisibo kati omubuulizi w'enjiri yenaanyini kuzaala baana bano mumponye abooluganda ekkanisa ekula babuulizi baki wekiri abooluganda kati weesungusula omusumba ye mulaalo yamulunzi kyebaita kyalunda era gwamalo kikwatako bapa akikolamu omulimu okusinga wakireetera kubanga omulimu gwamuleeta anywa n'omwenge mukama waffe yebazibu amusomeseza okuva ku mwenge n'amuyamba musumba olaba tasaba omuyita mu bible study takola ki gwamubuulira enjiri mugambe tugende bible study ja tugende bible study musumba abeereyo ku lwokusatu tugende bible omuleeta akule mumpunya abooluganda akati ebyo byonna bikulu nnyo okubimanya mulinyera mukama waffe ani obumazi obuwandiika obwo
tugende ku kirala njya mu mpikwe mu Isaya 53 Isaya 53 Onye rosoka sakurokuna Anya kirize bigambo byafe. Era anya bikulidwa mukono gwa mukama. Kubanga yakulira mu maso ge ngekisimbe ekigonju. Era ngekikole kiva mu ttaka ekalu. Yalina mbala ne wankubadde obulungi. Era bwe tumulaba nga tewali na kalungi akamutwegombesa. Ziwedeyo? Olokusatu. Yanyomebwa n'agambibwa abantu. Omuntu ow'ennaku era yamanyira obuyinike. Era ng'omuntu abantu gwe bakweka amaaso gaabwe bwe yanyomebwa bwatyo ne tutamuyita mukaabuntu. Mukama akuwomusa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Bayibuli egambye nti ani akkiriza ebigambo byaffe. Ani abikkiriza ebigambo by'ani ffe omulimu gwaffe. Omulimu gw'omubuulizi w'enjiri ayina ebigambo wekiri ebigambo ebyo ayina gy'abijja wekiri gwe bogenda okubuulira abantu tubabuulira bibyo kubanga naali mubuulidde ajja nnimira ewange mu bitooke olw'okuba si mulimu gwa si bigambo byange mugambo ebyo eyantuma kati Isaaya abuuza ani akkiriza ebigambo byaffe bigambo ki bye tugamba abantu byo tubirina byo bijjawa amina omubuuzi w'enjiri ebigambo abijjawa eri mukama we kyava yeetaaga okusaba kituufu kyava yeetaaga okusiiba kituufu kyava yeetaaga okuyigirizibwa kyava yeetaaga okumanya katusaba omubuuzi w'enjiri n'okusoma bayibuli tamanyi tamanyi kusoma bayibuli bamuyita bayibuli study tajja munkuŋŋaana nga zizo takola ki ate omusaba kukubo nga yesu akwagala ogenda mugamba biki oteekeddwa okuyigirizibwa okumanya biki byonokola ki oteekeddwa okusaba n'okunoonya mu byawandiikibwa ebyababuulizi baki oluganda atugamba ejja kusangayo abantu ba mirundi esatu ebweru eyo abaalokoka ne bagwa koza balaba ki abatalokokerako ddala n'abalokola ebinyini ba mirundi emeka bw'osanga omulokole yennyini omutuufu nga takumanyi taswagala ndi mulokole omanyi lwaki abalokole bangi kati n'abuuza enjiri bangi ayagala asuka kuwa amatu awulire enjiri gy'obuulira bwe kibwe mukola nze ng'ombuulira enjiri suka ndi mulokole aa yogera ku yesu ogwo mpulire bwe mwogeraku Yesu yeebazibwe amiina weebale mubuulizi wanjiri mukama akuweeki olwo tukwataganye kakati ate omubuulizi w'enjiri atalina byawandiikibwa asanze mulokole bagendaagendaaokolekera osisi kubanga alabye akabiina nze bwena nsirise bwe ngeezi waguvunguta nabuki ate akabiina kabaddera kuwadde amatu kati nze kusirisa buki bannange sisa weebali nnyo abange omuwala by'ayogedde ekyo kyennyini nnyini yesu kyayagala atanaba kukula okugenda mugeyeena obwedda byamulemye okujjayo munfunye kyova weetaaga ng'omubuuzi nnyo okumanya bwe nsanga omulokole gwe mubuuli enjiri nandaba ngaabitegeera nnyongere buziba ye mujja kubeera baluganda ddala ofunye ne woosula ofunye naw'ekika za nakuwa ku mmere nakuwa n'omutwala ogende oddeyo ewaka kama kuwa omukisa sisa nze mbadde ndi bizinesi weebala omulimu gw'okukwata n'ekikopo kyaki ogenda kifiira kuba tena byawandiikibwa munfunye abooluganda kakati olwo yalokoka mugabanye mutegeeraganye afuuse bulaga wo ewa ekabaale era bw'oba ojja okubuulira eno oganja kusula wa bulaza zakariya then tuge tubuulire ki wamusanga wa mu njiri ng'obuulira olumu mukyala wange mubuulizi wa njiri twayingira mu takisi kati twava ku kyaki twalina kapate ketugendako baga yange nenjirikano ngeddayali
Kane sente zasiga mbag. Indazali mkoti, sagiri ya mkoti. Tuli nya taxi. Manya ina sende. Wana nzina. Na yeta inaji? Sende. Kuwajili nya buwa. Nani okubula Yesu abangala. Bichi, bichi, bichi. Katwa. Kusanga. Vivwa inya taxi. Yatani okubula inji. Aba inji deba vini. Mabega balokori. Nuhoku safa inji dene mulokori. Nesoka muo mkisana yogera. Na abu ule inji. Katina unamu sima kwa katina mkama kumu. Sina ule muloko. Amina. Weba le. Taki sine chankana bogela ku Yesu. Bagi yotu sawa sende. Nga mshale. Baga. Koti. Kuonda kitangade ya. Tatunuru ganda weda abade mu taki. Abalo kone balibe tama ina kumanyi. Iyo msumbate mfaya. Uze sasu de mfuru meba nina. Kwa asa suya buwele wa kuburi ya chii. Kufuja buru gana. Enjiri efuna. Netuke enda buru uji inyo. Kakati uburi zuwe enjiri. Neba tu inasene nga topa bubi. Baku bie mesawa bazi saze. Nga buda buru uji enjiri mutaksi. Oria kwa ata. Tainza kubali imbo yumubuza yi. Bazi chitufu zibugudi. Bazi saze nsawoyi. Azi sasura. Mufunye. Kubanga mulimu. Hatu watu wakia kubikabi hawa kwa sato. Ono kwa sanzi nga mulokoli. Afuse muganda wudala. Amina. Kakati go sanzi atenga ya loko kanagwa. Babuli zibe njiri ya mweta agenda ukula lekia. Mufunya abu ganda. Kakati kambawa magezi. Bosanga umutu ya guwa. Na ama lako la chi? Ya guwa. Wotani kuhogela na yi. Omuli ya muse yachi. Kwa wabu chweta yachi manyo. Chweta yachi manyo. Abuzi yi batambula babili. So chidi. Tatambula umu. Mwamu atambula babili. Tuga ambabuzi ya batambula babili. Onapela yogela. Onakola chidi. Asaba. Katiza uli zango. Onuali mkuda mbuzo. Yesu na amine. Chuchari chitufu. Inange kandiyo chino. Zendi mkusaba menya menyo mwe guwa msura. Omwe mtu watonye samunda mwuzi. Chikambe cha magezi. Ono mkona usoko nindeku. Brother wano sabila mkanisa. Kazi silo kukanga. Oli mloko leye nini ya guwa. Guwa guwa buchi. Na yate Bible kato mtu guwa guwa. Akuma uo. Juki la guwa. Eni ye. Totu maria bisela brother wakola chi. Obomu mazeo. Kumango bada bionyo yu labi manyi. Kakati, onu ya bada uliza, ababi ilibanu, omu abira yugira. Omulanga uliza, alimukusaba uliza onu vya yugira. Mfunya aburu ganda. Chibinyo oku wakana nga mubu uliengi. Ama si chitufu, ama gambe buwati. Lekeda uza, kandete ichangi. Ombuzi wengi wakiliziganya. Tugeze bameka? Soko, gwe tuchama gobu ulia. Gobu ulia nga zesili. Zini mkusaba mpuliza biyogidu. Betu marizao, natuge ende omura. Karize ngele okola chi? Mpuliza. Nganao usiri kanguuliza ngosaba. Mufunya aburuganda. Kati ya guwa magezi gegago. Kasoma no ulianga vya yogida. Kitufu ya imulokuli. Evi mkua biyebio. Wagua. Uwene nye. Chani kwa jechile choku ya kubantu haba agua. Kumutu kufanao kwa mindi ya meka. Machi somako. Chimuku memasu. Wahagwa mindi ya meka brother. Wakagwe mwindi ya meka. Bible yoga ni mwindi musambu. Tukuleka yogo tukutuwa alakati. Damu kanisa. Anti ya basumba. Anti bani kwa lako senteza hange. Anti nane chibanya kwenye nyumia. Tiyari Yesu. Anti sisa. Ya nyaga kumwana na agenda. Kwenye nyumia Yesu achia kwa gara. Oyo mkomeza. Amina. Atena baku loko kira kudara. Oyo, ekimule message, enjija jomu kwa atamu, mkatulichi, utaniki doku sapuli, taji ya kulokuka, msiramu, utaniki doku sugida, ikofi ilai, gujitene Yesu jayo gira, mjeje hindi haba koi, nanga naro umuza, Yesu akweta haka. Nine dini yangu, chitufu nowe dini yangu, mpulaji? Era mu dini yo kuse mwa kwa gari ya. Mu dini yangu. Haba loko lebaga amba, tuwebeda mu dini tolo kukati.
abarokole bave ku nze murokole mufunya ku Luganda haina dini ya lokoka oburokole ne dini byawukana tufayo tuli kuwe byawandike temuse wagamba atya kino kye kirungi maso ayagala abantu bona akaddako okutegeera ddala walokokera mu dini yoki tonategeera ddala mazima kati kitufu walokokera mu dini naye okutegeera ddala maki katugende kutegeera amazima ge galiwa Yesu agamba nze kubo amazima tewali ajagendi oyo ng'ayise muntu kakati amazima amatuufu kale walokoka mu dini kitufu tukkiriza naffe naye amazima gano bw'otegeera amazima ge Yesu Yesu omulokozi w'abantu bona kati oli mulokole aa siri mulokole nze ndi mukusitaaokera mu dini yange amazima gakyabulako oba tomuwangudde kakati weolanya kusapule temujja kukwatagana abalokole mwantama abalokole muvuma eddiini z'abanamwe lwaki oziguma lwaki ovuma eddiini y'abanne gwalina eddiini simu wava singa baagivuma waliokose kati essaawa eno gye wasabye n'ebigambo omwantu byakuluŋŋamya bijja kuleeta omuntu okusembera tukwatuza obulokozi olwaleero nti aa sigenda kulokoka byo bitegere mbitegedde lwe mulidda kale tuliwuliziganya tukusabireko abaana abuze nji basaba essaala kakati abyogera ogoba mu linnya lya Yesu emizimu gyawa amasabo gambenyamenya mu linnya lya aa eyo ndala sibagisabira wano ayinza n'okukolinga oli mukumenya amasabo ge gali mangi omusabye musabe saala saala kijye tusaba muwulize ebigambo bye saala kijye tusaba mukama tugabanyeneza ebidaaya ebigambo by'amazima go abitegedde era abiwulidde omwoyo omutukuvu mulumirize mujjukize muyigirize nga bwe wandokola eyali omusiraamu kama n'ondokola naye mukwatirwe ekiso mukole ki saala ngovu era olumala nga mukama kumi tunaddamu ddi ku lwokusatu oba olina obudde gyangu gy'olinzije olwokumeka kikuume alo nkomyewo onkomye mulokole mutwetuwulirize bali mukyamu mujye mule mulokole byazze okwogera mujja kujjamu ekiramu mufunye abooluganda pawulo yabuuliranga enjiri bw'atyo ng'abantu tababuulira kulokoka kw'omu awakkanu nabo mukuŋŋaane mwakisomako pawulo embuulira pawulo enjiri teyagamba olokoka leero aa mutuula ne musoma ne mugabana mawulira ku njiri ya Siteefano Siteefano baamutta nga bawakana n'abasajja baamala ennaku ezi nga bawaanyisa ebyawandiikibwa ne baleeta naye n'akola ki ne basevenesidde abasevenese batulemesa ensonga eyo alina ebyawandiikibwa ge tokola ki enjiri ya bapeete ba Siteefano baabuuliranga abasevenesidde abasabbiiti abaamateeka kwasoba amateeka tomuzanyisa amanyi katonda yawumula ku lwomukaaga kati mumwakivaako musaba ku sande tebalya mbizi mumulya n'embizi abalokole balokole mwabulira ddala kakati bwaleeta ebyo weetaba nga omanye ebyawandiikibwa ekisa n'amateeka byakoma ddi ekisa ne kiyingira kristo yajja ddi muffe ku lubeberye kristo yaliwo katonda yatwala ensi n'agiwa amateeka ekkumi so ekiri gaabalokola ne gabalema ng'oli musevenesidde amateeka ekkumi ogakwata nize gakwata ogakwata taata walidde leero ku lwomukaaga wafumbye ti emmere yokka bayibuli egamba bw'etyo tebaalyanga kibuguma tova namu katutukusanze mukatawuni baga amateeka wagamenyedda tugamanyi munfunye kati Yesu yalabanga tetugasobola n'akola ki n'ate ekisa n'afisa obulokozi omulokole amanye ebyawandiikibwa yabuulira ki kati omubuuzi w'enjiri olw'okuba mulimu weetaaga okusoma ebyawandiikibwa okuyigirizibwa okunoonya mu byawandiikibwa n'osoma mu byawandiikibwa onoonya enyirizi ku baakinga
Aba ina simu z'omulembe guno zina smartphone ebyenjiri mwebiri. Gogolinga, searchinga. Teka mwe kigambo enjiri bijja kujja. Abatume bijja kwa cha? Abasajja bijja kujja. Biwandike wansi bisome. Tobi kabi 10 ya 10 ze kusimu tya kunji. Na yabi manyi. Tweshiri, wane simu ajirina. Nebo bijja kuno bisoma. Omumu sajja kugaziza. Ajja kuyamba okusobola okubuulira ebyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ani akkiriza ebigambo byaffe? Kubanga omusajja watunyonyolako bw'osoma mpolampola ennyiriri zino ssatu. Zoola ku muntu gw'otunyonyolako bw'afaana maaso g'abantu. Mufunye? Bagamba yakulira yanyomebwa. Baamugaana. Ne kati bamunyooma nno. Talina ambala ky'oyinza omwegombako. Tamwegombesa. Sibe kiri abo Luganda. Bw'ogenda ogera ku bulokozi omuntu ali mu nsalaba nga tewali kyegombesa bulokozi. Kati ndokokefuna ki? Kati ndokuwaluka osinga ki? Sibe kiri abo Luganda. Okutuusa ng'alabye ky'omusinga. Mufunye? Okutuusa omuntu ogw'obula enjiri ng'alabye ky'okola ki? Kati ky'omusinga kye kiriwa. Kye kigambo kya Katonda. Mufunye? Ky'omusinga kati. Ye byasoma Bayibuli ye mukusitaayo ng'abeera nayo. Abeera nayo tamanyi byasoma. Kati bw'omubikkulira. Naga, oh, ono alina amazima g'ekigambo kya Katonda. Awo mbadde mbulamu. Ky'oyogedde kituufu. Awo mbadde nkola ki? Mba musinze. Kale okwegomba by'oyogera. Tusabe Katonda akukolere. Olina ky'oyagala maaso ga Mukama. Mulokole nsabira. Bw'onoosaba ne kibeera. Ekyo ojja kubeera mukwano gwe. Mufunye abooluganda. Mulaba abasajja nga bava eno bya bagenda mutundwe. Ne bagenda bapasa kayanja. Babadde baganga ne wabugingo. Abantu abagenda wabugingo bava eno mu byalo. Tabeera Kampala. So ekiri? Naye bava eno kubanga balaba eri wali ekibasinga. Kakati bw'anaamala okwesiga olina ekisinga ky'alina. Ajja kuwa amatu. Ajja kuwuliriza. Ajja kwagala mugabane. Tetubasinga ssente kuba balina ne ssente. Tutambuza bigere bavuga mmotoka. Tuswa mu nnyumba mbi baswa mu za mulembe. Naye Kristo atera kubya mu nsi akubya obwakabaka. Ky'omusinga kye kigambo ky'obwakabaka ky'okoze eki? Katuweta okukiweza. Amina. Fuba kikole kijja? Nga bw'oyogera oyogera magezi meereere. Bw'oyogera awulira nga awunga ayasaamya asaamya. Yesu yabasomesa nga beewuunya. Nga yogera nga nyibuyinza. Nga bw'agoba emizimu gigenda. Ono. Amagezi ago yagaggyawo. Ayogera nga nyibuyinza. Yabulina? Tubulina ffe? Tubulina. Kakati mpamatu. Obuyinza buno buyina gye buva. Amina. Buyina gye bukola butya? Abantu bangi boogera ku buyinza naye nga tabulina. Naye buyina gye buva mu kusaba. Ojja weekakasizza. Tunaasanga oyo n'essabo naye nga lyokye nja kulyokya. Si ekiri? Abuuza eri abantu bakyama nalo masabo. Simba mangi nnyaawo. Awo lubiri. Ani akyama wadde kola ki? Kamwaffe yeebazibwe nnyo. Twagenda e Kayunga okubuulira enjiri nga Kayunga kyamaani waani? Kaki? Simaze wewe yaani eyo? Kayita. Nga kyamaani weero si wano. Kayita yasiba abasumba baawali kyaki yaawali n'abasiba ebujuuko. Mufunye abooluganda? Kyanuma nnyo yabasuza mu mukomera ebujuuko abooluganda nga bavunana kusaba kiro overnight bwe twali mukuŋŋaana ne Kayunga ng'abooluganda tugole emikono twolekeraani Kayita abajjukira mwaliyo nga twatwe n'erinnya ekyekino kibeere Kamwaffe yeebazibwe nnyo akyali kyamaani eyamwesimbako yatugamba twalina kusedeera eyo n'agamba abooluganda mwe bali kunsabira nawangula omusamize ng'abantu bamutya naye abooluganda bano banzaamu amaanyi abooluganda oba bakyali kwero simanyi abavubuka abasajja babiri banzaamu amaanyi nga kisoboka
banange twawangula akalulu sigali manyige yali sala sala amen kama feba zibunyo ombuzi wengi alina amanya abooluganda singa tegere kyakola totya sigogele okukola nabaga abaya kwakasa ngwina amanya gero songa wali samu olwalo vawa nugendo so kusabwo olabe kinabawo yasi kusonga mbusonzi olabe kibagero kugamba bananyi masabawo otwagazaki Bundi vaku bintu byafu. Kusonga mbusonzi bwoti. So ekiri abo Luganda. Ya kumanyi bw'ofaanana agati. Sika, namba sabo gafuga agazaki. Osonga muki, tugenda ku polisi, obikukwatako, eh? Osonze mbuki? Musonze. Bantege. Nangi na. Nangi na kuwendi. Kama feba zibuli. Kabati bateka emizinalo ebweru n'oba ng'okerebera. Ah! Oyinza gigoba? Tosobola. Olumutu ali mu kibuga kyebu yali awo, ebu yali bwaffe. Amayembe gatta ku kyalo, ne gatta abantu bana. Bano baliko. Abantu bana. Amayembe ago, abantu baga gasse ne wagundi, bagundi baagaleeta. Bannanga amayembe gamalawo abantu. N'omuntu eyasembayo owookuna. Maama yalinga asaba naffe ng'omuwala muwala we. Ya akantu kamusimba kusaba mukaga gwe ya 11 nga afudde. Tugenda okujja kumacha ku Sande nga bali mu maziga. Wowe afudde siki akantu kamusimbye eyo mane amayembe gamulidde. Ne ng'abooluganda mu Musa tugende mu kusiba. Ne tusiba ne tusaba ewi. Twamala okusiba n'okusaba tuteeka emizindaalo ebweru. Twalina obuzindaalo bubiri buhooni bubiri bwe buto. Bokka mukatawuni awo baali basonda ne ssente bakwata amayembe balina emitwalo kinaana ab'ekyalo basonze ssente bakwata ki balina emitwalo kinaana zebakakuŋŋaanya ne tuuza ku muzindaalo twatana asaawa mwenda ne tusaba essaala mwenda kumi kumi kitundu tuli mu kusaba ki tugaba amayembe tugakutte tuze kwata amayembe tukwata amayembe mu linnya lya Yesu Amayembe twagakwata. Abasajja nagamba ekinaana kyaffe mu kituddiza abalokole bakutte amayembe tegaddanga na buli kati. Mufunye abooluganda. Naye mu kusaba okwo okw'amaanyi ennyo okwo twali mu kusaba tuna kalina eri awo. Kana yatekola waggulu nga tebakolerayo. Mwafubutuka ebiwundo. Akabuga konna ne kazikira ebiwundo. Abantu ne bakuba enduwa bali mu katawuni ng'ebiwundu bye bibunya ekibuga. Kamwa feeba zibunya. Okubula amayembe tegaddamu kutta muntu n'omu ekibuga ne kitereera. Bwe weezuula osookola ebyenjawulo. Mufunye abooluganda. Katunguze ekitotya sigwe ogenda okukola. Gwe kyo kimu kugenda mu kusaba. Nakunoonya byawandiikibwa mu kusoma. N'osoma ebyawandiikibwa n'obiteeka mu bwongo. N'owandiika wansi. Kubanga oli ku mulimu. Mufunye abooluganda. Tewali muntu agenda mu kulima nga talina nkumbi. Payo ku mulimu onoolimisa ki? Ne bagali nja ku emitwalo ataano n'olimawo? Tusobola. Weetaaga nga olina enkumbi n'ejjambiya. Kati bw'oba n'ebyokukozesa kanagenda kukozesa. Ate yabikuwa. Omulaba atugayaaza bugayaaza. Mufunye abooluganda. Ne weenyooma nze sisobola nze abantu mbatya munnange oyo musajja musiraamu nnyo era nze sima bye naamugamba oyo munaddiini nnyo omwawule nedda tolina gw'otya munnange ssebo olebrand wasiza otya munnange muli muti eyo mwebala emirimu mwebala ogy'obuweereza Yesu agamba ki Yesu mulungi kannange Yesu akwagala munnange omuwulire Yesu gw'oyogerako nze naali kubuulidde omulokola mugamba ebyo aba tafunye kkubo aba yafunyedde kkubo sibe kiri abooluganda Nina. Oba afunyedde ku wafunye engeri omutandikamu. Reverend wasuzota mwebale emirimu. Kane mutuzaamu amaanyi. Mwebale obuweereza. Amiina. Omaze omufuno. Olumuze mu kimu layini. Pane nga Yesu ayogeraki ennaku zino. Omanye ennaku eziko. Mulanze. Ennaku zino amabaala nga geeyongedde. Reverend. Reverend obusamize waffe ekyalo gw'osumba munnange. Laba. Labaga wagundi. Kwa mulina? Kakati gojo kerebera. Umulaba mwita kwa wisi kajambo. Kama feba zibunyi. Atuise kola mchi?
Yesu taliko karungi kibantu mwe gomba na ife tu mwenye nyola wa namu tegera omulimu kwa fekunyo yola Yesu wafanana sile shidi kwebocha anuwa mwenye nga nzendi mwoko lalaba ya dingi katu singachi kwa yamba saati na jinyamba olimu hapu na hirimu hapa kwa nyo nyaba lukole goi no kunyo nyola Yesu chari mugwe nipata kwa mwote oh Yesu nga wa amani Yesu awonye chogama benalo kukangampona gomu geze ku chiche chikutawani gezisa kwani yes. Katineta kuwayo chito inachewe takuwayo kuwayo mutimagu tusabe chogama oina chupa ya mafuta tia agoto fayo gwe kina tuwayo mchi nyeso gotu janjuri ya nakule simu tuwani wakati wakabawa nusajia gamubanja na nkuwile simu wako lebikola kama pera zibini kuwante weti de gogo yangi omanyi wakola ambayo koti amina anyakirize digambo ya fe kasatu mawe bitegera pija bini nyurabwe bifanana amina mufunya Yesu ngeroge lako bafanana nabulikati abantu mamu manyi edaba mubusa busa neruli wakola Yesu ya zibu wa mzile wa masu na musige teka kumasu maisho mako ya singa na msaji wa mzile wa masu na wanda masu kutaka na atabula na musige kumasu na mga katigwe gena mchidiba kisero wa kari mailo meka wachiri bujuko wa musige wa mzile ato musige netaka ato mgamba gede kuchidiba abantu basanga mukubo olaga wa slowa atebiri kumaso taka ani ali kusize Yesu azibula bati abantu amaso go sose neguli ya muzibu ya mgazi garabe ni garaba si Yesu omuzibu wa maso Yesu amumanyi tamumanyi tiyamulaba yaula buulize ya musiga ta kumaso yaina kosa kukiriza paka mukidiba anabe aluka kumunga araba obanga takola chi kufunya abo Uganda ni Yesu wafoyo bugembe ya lama nchia kwa kitawa kwa tewali hoji chitufu ni Yesu kutuwa kiliza tangala bakerewe la hapuwa kalina nga ninyumbo pangisa upangisa ngali ndola angiri na akamua munda ya abo Uganda ngali ndola angiri kwa vila angiri nga bantu babi wakanya mbali vila lati msaji ya gamba angabana siye ndiye Yesu ya vikula kati Yesu wetu waki mwenye nyo ya abantu mtu ya kunyafe kitu tegede amina mbuzi yeyo teo okutega Yesu gunyo wa wakula chi wafanana ila abantu wote ba mumanyi nga buo mumanyi ba manyezo oku musalaba ba matalani wa Maria mo ya kuri eli Nazares ba ule muli lengoru gero ila ambala kubude buli na awonyanga abalema na abaluwade sila gamba katimu kubude buno katiza tusabe katonda akuonyanga ya wonyanga mbude buli nze chinuma chizibu biachika ingwade chintikinta mblanze nanze na Yesu awonyeza umbuliwo gwetuina gwetunyonyola naye nga talaba kuwonyeza umbuliwo wakubanja kugenda ku kyoto nga sadaka ki balumi wembiya nga sadaka ki sadaka eyendagani kati bagisibanga emiguwa eyakakati bagisiba yoka yetwala ku kyoto nekugiyitamu omuliro sadaka ki kakati abantu bawa kuwa sadaka namu ibasika bingi tayina budde bwakusaba nabudde bwakusiba naye lusoma bayibuli yona tayina naye akubuulira ki onomubuulira ki Isaya gambye ani akize ebigambo byaffe kitegeeza tubira ngu obirina niwafunye amina nabudde budduka mukama yebazibwe tuno Uganda yabuulira enjiri nga teeka kasabi ayogera yali Yona
Bamuga agena ninebe nagira wa? Neyo na chenya byamu tusenineve nayo gere bigambo nibiberawo. Bibyaba oyo na tiyasanyuka. Chamu kisome chayona? Njora buzi bangira basoma Bible. Wandi kayone kisabo kyone siwazi ko nyawo zisomoye. Olwalero ja kubira. Yona mukama ngabugera ninebe yina agira wa? Bwakoma wonge chenya chimuguze. Simurade ninebe agonze n'abagati muri banonyi mwenye abakyasire aba ne basiba ne basabe nakwezi dry nakwezi mu dry wawe n'obwana obuwere tebabuwa mabere akabebi akamukyase kiranda tekayonka enakwezi embuzi enkoko ne kabaka yenyini nakwa mutaka kana kibana sinza butabasoni no bwana okuto no bukoko embuzi ne namba atabyo naba bigalya mbiyumba mbiralo nabasonyiwa embuzi wengiri yona Teyasanyuka muwadde n'agamba labo sajja omusajja kati obasonyiye era obasonyiye kamwaffe bazibe kati ombuzi enjiri ngayo batitukwetaaga wano abatamivu batubuulira enjiri ojja kubuulira omubbi ajala okukeyesa musonyiwe ne nga yakubanga n'amatooke n'embuzi zo azitwala kati omulala mukasani ne musumba nayo mwana yalokoka noyo mubi obofuse byani mwana malaya wakulu musumba ne mumanyi wafuse n'omuwala malaya alianyi chachi yafu omuwala yamaze ebbanga mbuwa malaya kakati twayingira mukusiba n'okusaba bwe twafu mukusiba n'okusaba twamala ennaku nnya olwokutaano kyali kiro twali mukusaba mukama nambikulya ng'omuwala oyo ayina olujjo obujjo mumanyi ensuwa enjasi kwebenyokereza ekiro matumbi g'obudde naye abooluganda mukama atubikulidde nti omuwala oyo ayina ttiimu benyokeza obujjo ekiro saa munaana mu matumbi gaki katugolola emikolo tumulumbe netulumba netukuba era nambala n'ekiramu ya mukama naŋŋaa nti omuwala oyo abula namala ebbanga taliwo n'akomawo aba agenze eri sitaani nza sibimanyi era sibigoberera n'addamu okulaba omuwala nga mukambwe nnyo nga muzibu nnyo gyendi bulijjo nga bwanda apansita nga afukame nfukamira nga muzibu nnyo era na buli kati bwandaba wempita tayitawo onegera adda mu kikomera mukyaki teyaliimu twali muffe kati kiro mufunye abooluganda kakati bwe tumala okubikulwa enkwe z'omuntu sitaani zamukozesa wabeera obuwanguzi mufunye abooluganda kati singa mukama amulokodde n'amuta mu kkanisa abooluganda bamutunula nga yona yagamba obasonyiye era nsayogera nga ndi waffe ng'oli basonyiwa nze saakyogera mukama nti bwe naabuula enjiri mu kyalo ky'ebujuuko n'oyo omulogo jamulokola ng'ayata n'omwana wange atalokose naye mukama toli feya oyo omusajja yali yafadde omulimu gwo mulimu ki oteekebwa ng'olina obuluyi olw'abantu bonna si bwe kiri abatemu n'ababbi ng'obasaasira olwokuba teri kristo bwe kiri abooluganda kati yona kyataalina yona yanyumirwa nnyo nga ninebe sodoma byakwata omuliro nadduka ne bali bakwate ki muliro mukama bakyokyakyokye zitamalira biseera ze ŋŋenze ninebe kiba ŋŋenze talusise kiba kibe era yayogera mu lyato nanga nze etyakabulawo mu ggulu nziruka ŋŋenda munsuule mumazzi nze nfe ekiveemu yafa mulokole ogamba yona yafa teyafa lwamusula mu nyanja ennaku ezi nekimutwali nene kakati mubuuzi wenjiri tuku pointi eno mubuuzi wenjiri manya lwaki oli mubuuzi wanjiri
bane chiseri ya batu na baku luku. Kama fila zibu. Amina. Chechina kufa mkusiba, mkusaba, mkwega yira. Amina. Mkwega yuwe charu. Uraba bi. Uraba temu. Kama fila zibu. Mkwenye aboruganda. Uraba samize. Aba samize bali banzi sebu ya lao. Bantega mkube chilo. Saa mkaga uwe chilo. Mkama nangamba kusama mkada chika sato nangamba wali yaba temu kubo togenda. Kama wafi razibu. Hakati, netu watu wakudeko utalo wa amani. Watu wama lenyeze na. Nabuli chilo tusuwa tukuba. Tukuba, balogo, balogo, yoto, chi. Kanengamba mchala, mkama ngambe, juda yu. Aba temu batulinze mkubo. Mabula genda weba. Kujia kuda yinsha. Zilinsi kama mkanisa mkusaba. Mukaga, musambu, munana, mwenda. Mwenda asatu. Nindo wakusanga zi mwenda ni chikaga. Ninga basajia wa nubavu demba chari. Mwe na bali indachi. Emizi ndaro abantu wana basilisi. Ningu wata piki ngenda waka. Nabagu wako abasamizi. Abasajia mukaga ni migo na mafumu. Kama wafira zibu. Mukama yebampi samu. Benaba nepita Yesu nebe ya ula mbwebati. Nemba itamu. Kati abantu abo. Ina nabuli kati nogu lume kuruwa abu. Nega ila kano kubalo kola. Mufinya abolu ganda. Noyo mulabe omwe gaile kano amusenyu we. Echa yona tuchiveko yona tiyamanya mukisa weba ya webwa. Omburi zwenjiri nga yona. Nga totegede mukisa. Ne kansa jove ya mute kutegera. Ne kuchalo kobe la tebako la batia. Ela yona tebamu manya. Yona tumulaba angalini mchisisira. Mwashito mako. Yona alwana na musana. Yona aliyabi suju. Aliyabi suju. Aliyabi suju. Emele ya yona kuliaki. Yali denga suju. Waka baka baya suju. Bamu tuma waka baka murubili. Nzembayo na nade nsigala murubili. Eki sivo kebasi vena kusabu nangina nade nsiva nabu. Yona teya siva. Ya waka mwene ye, agambi ye, nadeli manga. Tuna wabuzi mengiwe wati ya wata fayo, mukama yogerachi. Mukama kutumi domu, siba, mukama yogeri na yogeri mubirako. Atomu gambi, siba na ye. So yeshiri? Sina mukama tumi ya mchala, nunga mukama inabi ya gawa kumuja ambamu. Ngamba geno mugambi, asibe na kumeka, sato. Agenda kulokolibwa eri byasibwa bigenda kutebwa kulifena nya nga mukama ngambi osirena kumeka ezina kwesa nanga enda kuyambako angoba angoba kusibi tumalo kusibi kusibulaga tusabye waita wiki bili kibaluka abebulanga bakubesi mamu lyotya tukuweza konteina elimwe gali mukaga ne Ampako. Mm. Haka msaje wakatona. Ya soko jetu gabani. Na ye kubanga nalimugezi. Yona chata afuna. Yona akabira mchirio. Sana kuchokeza. Chuka chichirumye. Yona agamuka morimu binyo. Esuwe yokune ya yona nga akolima. Muloko lafana nga yona. Akolima buchi? Mukama atasu akumuwe mkazi wa mukisa. Ngatu bonye bonye mukanisa ngatu siba ngatu saba ya vuge motoka ye kama kama. Wachi gowe motoka mkama tajua. Mbwaza sebidayo ngaya sabanga nyo. Chansi yani. Kakati ya sebidayo ya kujia. Tusokoto yema lize mkama wabwaza afunye motoka. Katu gaze. Ya kuzi hali ya. Ya zijiwe. Nebalo. Ne mkama tarife ya. Mkama zima tarife ya. Awati yali blaza omu sonda. Hali ya. Kanda kwa ya sazeo kwa lakutia. Katu mweba lize. Tumusanyu kireko. Kama wafi ilasibini. Ombuzi ya fana buwati. Nga yona. Tafunamu. Tua kumbuzi wa ya manjibi baitambula. Kwa umulimu kusaba. Kuburi ya njiri. Oso kuburi mungu kwa bade mwafu yu mpala zikuwe bilaka. Na jamu kansa na agagawa na wale moto. Na zimba na maka gasinga geungu. Na kuitako. Kugeno mula nga avuge moto kagenda Kampala. Na agani mwa Amerika. So ya chidabu Luganda. Nzana mbubu uleji neta afako. Hata kufeko. Iya kutuma.
Come up, favors. Hallelujah. Chandi kwa chwani kichayona. Tuchira vida. Samuel choku vidi. Suwa kumi na mkago. Suwa kakura kumi na msao. Samuel choku vidi. Kumi na mkaga. Usoka. Our doubt will arrive at second people, our young people, a band at home. Lava. Muziba of the woman, the bosses, Nassim Canana, Larry, nobody, Billy, a Zirica, Madame. And let us say, a legacy, a community, maybe they have the people and come to home. Maybe we are a lady. Or some may have make up. Yera kwa kumi na msa kulaba chinja ochiri. Onye kumi na msa. Amusoro mna gamba kusai kutimachekisacho eri mkwano go. Echa kurovera okugenda ne mkwano go chiji. Samaruka kumi na tano soka. Awo abawoza bonna n'abalina ebibi baalinga bamusemberera okumubuulira olwokubiri abafalisaayo era n'abawandiisi ne beemulugunya nga bagamba nti ono asembeza abalina ebibi era alya nabo n'abagerera olugero luno ng'agamba nti muntu kikummwe alina endiga ekikumi bwabulwako emu ataleka ziri ekyenda mu omwenda ku kyalo n'agoberera eri eyamuze komaawo mukama waffe yebazibwe nnyo tusomyewaawo muntu jadula mba nenjogera buli mu Samweri esooka naye kati wano waliwo abo oluganda b'ebika bibiri mu kkanisa amiina kulinamu abafalisaayo abaalaba mukama waffe Yesu ng'alya n'abalina ki ebibi. Abafalisaayo bano bo tebaagala ngu osookulya n'abalina ebibi ate omulimu gw'omubuuzi w'enjiri ateekeddwa okumanya abalina ebibi gye bali kuba gwe mulimu sibe kiri abooluganda singa ogenda kubuulira njiri n'ogenda mu kereziya bajja kuwa mwakazindaalo naye singa ogenda kubuulira njiri nenda ku bbaala sooka kubabuulira oba ku looji kati njankolo olumba nga yakulumba bamalaaya abali mu looji abeetunda mubuuzi w'enjiri alumba baani anaabasanga ku luguudo anaabasanga ku lojiya balina obufunda gye babeera kati ngenda teete waliwo ekifo kya bamalaaya abamu mwali mulabiye kati omubuuzi w'enjiri nga yakulumba abantu abo yeetegese bulungi ngenda kulumba buuzi agenda babuulira njiri abafalisaayo tebaagala agendeyo kibe kiri naye oluganda alimba yeetwala adda mu bamalaaya ng'alaba oyo atusobedde kati bamuwa omwenge kale bamuwa omwenge ayogera ki nga yagenze mu bbaala kama afeera zibe kati abafalisaayo bano nabagambye mu kkanisa tulinamu abantu nga si babuulizi ba njiri era gwe ekyowula si kyakola ki gwe wulira obulumi olw'omumalaaya yeetunda ye awulira aga nti oba yeetunda yeetunde ndaba ali ku mulimu yamanyi yasalawo oba afa sirimu ng'akola ki obuuzi ye si bwawulira amulumirirwa malaaya jangu kamwafeebazibwe nnyo olumu nagenda wali ebbaala embula enjiri omukyala omu najja mu kkanisa omukyala naye abawala bana baakola nabo mu bbaala kati bwe yajja
na musumba lwa kujja zinafuna ebizibu bingi nyo yanyweze ebizibu yafuna eina makage n'omwamiwe ne bawukana n'amugoba ne bawamu ebintu ne bigwawo byonna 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 nadda ku zero omusajja omukazi n'asalawo ogenda okukolanga mu bbaala ebulenga kanaakolanga mu bbaala ebbaala omugagga yalinanyini bbaala ng'onoomukazi mukulu n'ajja amukola ebbaala eno ebuyala n'amugja eri amwete mu bbaala yeeru ebuyala kati bamubuulire ndiri omukyalo n'ajja mu kkanisa anyira byayitamu ane musumba nina abawala bana benkola nabo baagala nabo okuwulira ki ebigambo by'enjiri kale tugenda ku bbaala tusanga abawala nasangawo basatu babuulira ku njiri omuwala nga musumba naffe twagala okulokoka naye ensi yatukwata wanoolaba tebatuwa musaala omusaala gw'ogwenoonyeza mu basajja enakweyiya tebatuwa mmere enakweyiya kyobuola twambala bwereere n'obeera mu bbaala osanyuse kasitoma agula omwenge naawe akuwa ekyakozeaki lwebatanywedde lwebatazze enjala nabasanga bawaata obumonde bwe buti bava ku bulonda gye babusozi abola nga balabika bulungi mu myaka egyo ekyobonaabona kaakati abalokole mumanyi tuli bazibu bwenamala babuula enjiri sikonzinye essaala ekibaala sikigobire ebbaala waliwo wano ngawakumafuewakisiriko ebbaala eyali awo wansi ennaku zino agezaa kugizaawo akoze n'akantu eno mu lugudo ebbaala lyekkuteyo nga yamaanyi nnyo omukyala nyiikira nkujja abaana abalajjanko ku kkanisa ebi kyavaamu ebbaala cwe ebbaala neegwo oyo omusajja maasaana bomugatu etajuruka na buli katini empalana yamaanyi teyakumulabako zaali saala zetwakolera mukiki mukibaala kati abafalisaayo bakusanga pasita mukibaala eri abawala bana batudde obabuulira ekigambo kizibu okuwonya okubamatiza naye olw'okuba oli muweereza wa mukama sooka omanye omulimu gwebakutuma olina obulumi olw'abantu abo kamwaffe ebazibonye oluganda omatubula bwebuulira mu ssabo enjiri yabuulira mu ssabo mukama mugamba genda nze nkutumye gy'ogenda nja kulaga gy'ogenda n'atambula n'amulaga ekkubo n'amulaga ekkubo n'amulaga kyamaawo akyama wamusamize nga bali mu kusamira kama namugamba yingira n'ayingira mu ddiro lyomusamize nga bali mu kusamira mukama namugamba jjamu engatto ofukamire ku lujjuliro najjamu engatto n'afukamirawo basamirira mwali mugeza ku musabo nga beetudde bati bamukuba ensaasi ensimbi bali mu kaso kaakati omusamize teyamubuuza kimuleese n'asawula n'abasawula buli gwamala yafuluma gwamala yafuluma omusumba asigala afukamire lwati maaso g'omusamize omusamize amubuuza ate gwe kikisebo ddoboozi mulimu gamugambe yesu antumye wano weteekedwa okulokoka omusamize yakankana bwati ng'abamuzinzeeko n'ayita mukyalo mukyalo jangu olabe omusajja oyo omusajja tugamba nange simanyi sinagandi gali magezi gange n'amugamba katonda ntumye wano toteekedde okukola ki samize n'ayita mukyawe n'abanyonyola ebimuleese yamala banyonyola nti yesu yamutumye n'abagamba muzikize basabireko essaala kubanga ntumye wano samize teyagaana n'asaba essaala n'afuluma kati ne ku lwokusatu musamisa misanga lwakusatu era kye kimu n'asonga ewaani ewajjajja era asanga batudde bwe yamulaba kuno teyawananya bigambo byonna
Namga sebo ero komye wo tata nzize tata laba ntumye. Ya sanga waba luwadide. Na waga wanangi katunda ntumye wanoti omusajja ono ateyo okolo kwa namu Yesu abagala. Musabo makati. Kamu afirazi. Era agenda okumaliriza ng'omusamiza alokose. Kakati betogera ku mulimu gwe tuliko. Ky'omubuulizi w'enjiri ali ku mulimu. Sooka omanye nti oli ku mulimu. Bayinza okutuma awazibu. Bayinza okutuma awangu. Amina. Weza kumalirira. Omanye ky'okko. Mukama waffe bazibe. Amina. Tuli mu kulwana ne bannabbi obulimba ne bagenti ba sitaani kati. Mukimanyi. Bagenti bajja dda makanisa nga bagenda ne magombe. Ne ku kyalo babeerako nga tebakanawa. Tuli ffena ab'oluganda. Abiluminati mbawulira. Abasaddaako abaana mbawulira. Abalina obugagga obwa sitaani mbalaba. Bali mbawuliddeko? N'okubalabako. Abantu bagenderawa? Magombe. Ate nga babeera mu bantu. Kati ng'omubuulizi w'enjiri bwetaaga kimu. Omuliro. Okusaba. Kubanga betubuulira enjiri. Yakwimira mu katale weereja Yesu abaagala Yesu abaagala omusajja akwesimbe maaso agenda ne magombe obulya nga weno yeba ogwamu amaanyi alina okusumagira aleluya aleluya agamba mulina olobawo nga weno olebedde weetaaga essaala tulina obuyinza Yesu atuobuyinza ku mizimu. Amen. Sitani akimanyi nti ayogera ku Yesu w'amaanyi. Yeah. Yesu amaanyi ge gasukulumye. Bwe twogera ku maanyi ga Yesu twali kidala kuyimirira. Kakasa nti Yesu gonyonyola obumanyi buki? Bw'onooba omutegedde bulina musabo ojja kuyinga nga nze kwogera ku Yesu w'amaanyi. Nyimirira lwe nga ndi mubaka bantumye. Omusamiza ajja kutetemuka ajja kudduka. Mukama waffe bazibumye. Kati bw'otobitegeera olowooza bantumye musumba musumba enjiri abantu tebalokoka onaye bizibu. Gwe twali olina kutegeera ki oli ku mulimu ogwo noonya amaanyi kuba weegali noonya ebyawandiikibwa mu Bayibuli ogirina by'otegeera ebibuuzo omusumba wo musumba no baali bategeeza ki amiina akunyire bulungi bwe bayita omusomo nga guno jangu bagamba Bible school weeri genda amiina kubanga oli mukozi then ojja kuvaamu oli musajja wa mugaso n'omukazi w'omugaso amiina. Togenda koma wano olina gy'ogenda. Twagala omalire enamboyo ku kituuti nga gw'obuulira enjiri. Tugenda tube omwana twamusumbanga eri muduuma. Amiina. Kadi egenda ovasiya eyali emyaka oba kkumi eyali ovasiya sebo ebiga bayogera nabiwulira ng'olwo nange nzija kumuggo. Sijja kusubwa njiri y'Oluganda njiri. Ali nambole ufuye abooluganda era olw'okuba njiri amanyi omulimu gwe nakola oyo omusajja yanyamba nnyo mukama waffe bazibe ebisembayo byebimu naye ow'oluganda yabuulira musumba Alex enjiri Alex Mitala yamubuulira enjiri musajja mukadde oba yafaana kusimanyi yatugamba yansanga nyambadde sapatu emu ya bbulu endala ya kiragala empale nga zirimu ebituli naŋŋamba lokoka Yesu akuwa obugagga kati bannange mukama kyankoledde nze simanyi mukama obugagga bwampadde bwe bwenkana omusajja oyo n'amugye mu maaso gafe nagamba y'ono eyambuulira enjiri sitaba kuba onusaalira okusi kuba nali simanyi yanja tuza n'ansumba n'andera mukama waffe bazibe saayina ssente nayina essaawa nga nakagigula nga njagala nnyo najja ku mukono egimuwa ninga muzeeyi seyinza kukuwa wakola omuki omubuulizi w'enjiri wa mugaso osobola okuvuba omuntu ow'omugaso amiina gwe mukama akwesigisa ovumeyo omuntu waaki gwewa nga ali mu America ali Bulaaya amiina so mulimu ogw'okubuulira enjiri ani akkiriza ebigambo byaffe obiina byoyogera binyweze amiina tobeera nga Yona. Yona ayogera ebigabaganyi byaliko tabimanyi mukama gwadde omukisa okubuulira enjiri kana akulume wakayima waffe wano emuduumu ng'okerebera mulokole abuga mumperekereko bane mperekereko mukama yantumye wakayima bakugasa eki abo tebajja kukkiriza
wakayima amalaga gendwa tutu anti baga ebyo ebirabo tobina amukama tyabuzu ebirabo kama peba zibenyu kukira bukezi kiende wakayima beno omukuru mwali ajja ku appointment kan kabuka na simba rungu botoma laba leo ina musangye encha so ekiri chakumete kivao amina sobuze yichecho amina mbade sabatu kore sala mdashika bili sima uganda abenu chichecho eche sala kama kwa musa tuga kusabe sala ya dashika nga bili sato amina omude mbega tulimu kwetaga Yesu ni wangupade tubulina kwetaga okumanya kubanga batu tambaya na wamanyi so chiri kwetaga okuyiga abasajja basoma oluzungu bayivu kuyogera nti Yesu alokola ng'agenda ku simu ye ng'anyiga mu bulokozi nga biyika kinaana oyogera ku bulokozi kigaki oyogera bufumbo ng'anyiga mu bufumbo ng'agira kyenda bufumbo ki bw'oyogerako Bible munaku ez'oluvana magezi gali kiraki ge tulimu kati bantu bagezi nnyo baatugambye Google baataddemu Oluganda yes kabaka yasaba ne bateekamu oluki envuma kyeki nga iwe byenvuma eggwanga eddonde bw'okyenyumiriza ebyo amaanyi ga Katonda bwe gakwambala amagezi g'ensi gabula amina Sawulo yasinkana Yesu mwakisomako ng'agenda e Damasiko n'agwa wansi Sawulo bw'abaawo wansi amala emyaka ebiri ng'aliwo Oluganda Ananiya Ananiya n'amentalinga Sawulo era Ananiya yaleeta Sawulo maaso gaba Peetero n'abagamba ono takyali Sawulo yes Pawulo temutya nze mmuleese waani Ananiya Yesu yamusinkana mu kkubo n'amukyusa takyatta kati Pawulo bagambe ko n'abawulire eddoboozi lyo ha Pawulo amala googera mu kanisa abantu bati badduse ekikumi Ananiya nga taliiwo Pawulo asinga Ananiya ettutumu ani atumanyi ebyo byokka so ekiri ne Pawulo tumulaba ng'abuula ne kabaka enjiri omulimu gw'omubuulizi w'enjiri gw'amaanyi kalwa tuyise kulera bantu ab'omugaso afunye kakati weetaaga okusoma kyentegeeza wano weetaaga okumanya bwebikola olwokuba tuli bize nnyo nga tubeera ng'emmese mu kabada ensula ekukutu ogenda okera ku makya nga nebyadde tobiraba n'ekikopo kyagireme okumalawo so ekiri ebish amasowaani gajjude abadda wasule tewebasiku mwali bujuludeko emmese mu kabada paka ku makya ebimaze ebintu byange nga temuli kanaabalokole bwe tuli bwe tutyo eby'omugaso tubirekawo ne tukola ebitali byaki mufunye ababuuzi b'enjiri twateesanaddamu ddi okuŋŋaala ababuuzi b'enjiri mugw'omukaaga gwa musanvu era tujja kuddamu tuyite omulundi omulala amiina koolo tusuubira okuba oyo kanaabaoganda ayogerako tali mu ggulu tusobola omuleeteni woffe muduuma teuka taata baaba bakuutemukena naakuutamu kama ffe bazibonye buli kyoyagala mukama ffe gyekiri tuya tusomesa abooluganda mu nkuba kona tubagamba buli kyoyaanira mu nsi okufuna olina obusobozi ezemmoloka ez'amaanyi tweere zikkirira awo olina obusobozi ogigugula so ekiri osalawo buki busazi okubeera omusumba w'amaanyi oba obuwulizi w'amaanyi w'ekitundu w'amaanyi kisoboka wegenda mu kyoto woye saddaaka maaso gaani kuge mukama ayogera nange ajja kubikula emizimu wegituula egikukola mu kitundu ekyo ogigoba oyimyawo emizimu negidduka nakati oyo w'amaanyi yavudde wa ava ku kyoto mufunye abooluganda abamukyana avuka bato mukyalina embavu kati fetukaddiye mukyasa okusiiba mwezi n'okubeera n'okwali n'ogwokubiri ng'ate omukadde bw'asiiba ogumu ogwokubiri ogenaamugongunuga sina maanyi mufunye abooluganda alusazitusi naye gwekyalina embavu aleluya okyasa okubwa uganda ogimalako n'ogera ne kenya kati agenda kubulira mu amerika
Siba bagamba. Mukama na pechi saneni yebato yogere oshi. Emizimu y'abazungu gisobola. Iri mieru. Yogera ruzungu. Eje muduma jikule miogo beja abazungu. Kama fedazi. Abazungu tebakungana mu kanisa. Okujja okusaba nga wazze. Batera obako kye bawulidde. Kibagala okulaba. Kadugashi yaze nakyo. Kubanga baba bulyadde enjiri, babeera ku TV, balaba ebintu bingi, bali ku masimu. Katubaga atina semina, waliwo Luganda ave Uganda, omubuuzi w'enjiri. Bajja kulaba kye wazze ekikola enjawulo. Kakati kunonye muduuma, twagala ye enjawulo gye wakolawo. Nawe kyatubuze. Kama favors bwe. Katwagala we enjawulo ku kaaloke wammwe. Amina. Tumenale nyimire buge bujuko mulema n'atambula.